wabadde ovaawo mpitewo ng'akwatidde ekibiina kya FDC Bendera Kizza Besigye ayingira mu kibangirizi Katwe wakubye olukuŋŋaana gaggadde okwogerako eri abawagizi be wamu n'okubanjulira enteekateeka ye ng'atuuse mu buyinza. Abaali bawakanya n'abaali bawagira bonna ku mulundi guno bali wamu. Bonna bagamba emyaka 3 kyebatakoze tebajja kukikola. Besigye awerekeddwako abantu ab'enjawulo abeesimbyewo okuvuganya ku bifo ebitali bimu mu Kampala okuli Nabbira Ssempala Naggayi ayagala omubaka omukyala ow'ekibuga Kampala Allan Ssewanyana, Joyce Nabbosa Ssebuggwawo wamu ne Road Mayor w'ekibuga Kampala. Mwebale kukikola Kikwadi Besigye wano Uganda. Besigye annyonnyodde obukulu bw'okulonda abakulembeze abali ku mulamwa era abo abantu bakkiririzaamu olwo ssemateeka alyoka alagibwe nga bawakanya enkola ey'okunyoomoola obuyinza bw'abantu ng'okujja Lord Mayor mu ofiisi ate ng'abantu be bamulonda oluvannyuma lw'okumulabamu omulamwa. Basebo ne bannyabo twagalanga bino biwedde tuzimbe ekibuga Kampala ekipya eky'omulembe. Okuzimba Kampala tekitegeeza kukikubamu bannanyiniyo, kitegeeza kukulaakulanya Kampala wamu ne bannanyiniyo. Abayimbi nga bakulemberwamu Fred Sebbale omuyimbi w'ennyimba za Kadonkamu bakira bakola by'ennyimba esusuuta Besigye ne banne nga bwe beeziribanga okulaga obwagazi bwabwe eri Besigye. Besigye akyomedde abakulembeze okulemerera mu buyinza era n'ategeeza nti Pulezidenti Museveni ne banne emyaka 30 gye bamaze mu buyinza tewali kibaleme kye bagenda kukola okuggyako okuleka obuyinza abalala babutwale mu maaso okusobola okukulaakulanya eggwanga. Nasanze eggwanga lyaffe lyonna nga lyamaladde okwegatta. Abaali bawakanya n'abaali bawagira bonna ku mulundi guno bali wamu. Besigye asanze akaseera akazibu okwanjula abantu abavuganya ku mitendera egy'enjawulo olw'ensonga nti bangi bawagizi be ate nga bava mu bibiina bya njawulo ng'omubaka omukyalo wa Kampala. Kino nno kiraga nti bannayuganda tebannategeera mulamwa gwa bibiina bya bufuzi y'ensonga lwaki balekawo abantu abakwatidde ebibiina byabwe bendera ne bawagira abalala. Olwaleero wano mu makati gammwe